Nga mwami Museveni akyalumiriza nti Nuupu eno yamukwata mu nsawo n'enyakula akaluluke. I have now got all the evidence that in the last election, Nuupu cheated by 1 million votes. I have the facts. Nuupu can take me to court and the same Museveni has falsely accused them. Embiro nga zakkutte ne bw'olinda gw'enyaga. Museveni akugambye nti baamubba obululu obuwerako wano e Buganda. Baamukumpanya aba opposition naddala ekibiina kya National Unity Platform. Naye teweerabira nti tewaliyo wa opposition asobola kwerangirira ku buwanguzi oba tewaliwo wa opposition asobola kweyongeza percent. Ebyo byonna bikolebwa kakiiko ka byakulonda. Naye owakakiiko k'ebyokulonda eyamukumpanya akalulu. Natuuka n'okufiirwa ebifo ebingi eby'abaminisita be be yali akola nabo ng'era abamanyidde e Buganda abawangaalira ababadde bakiikirira constituency za Buganda. Naye era munnange n'amwongeza kontulakiti eyamukumpanya. N'amugamba nti abyo abakama munnange nkwongeza kontulakiti yo 2021 awedde kakati nkwongeza kontulakiti paka mwaka weguti. Tubuuza nti yali amwebaza mukumpanya. Yali amwebaza mugobako basajjabe. Yali amwebaza mulabisa. Yali amwebaza ki? Kubanga n'abaana abali mu kkomera olunaku olwaleero bafudde bargaining table abatandise okumwokya omanyi bamwokya bulala. Atandise obateekamu obujogoli. Era awunzike nga ye Godfather kumbe eri abasibe ba National Unity Platform bamwokya. Naye abasibe abo ba bitundu by'e Buganda. Era nga ye ekibe ekibasibya ye Museveni asinga kutyawo mu Central Buganda. Kuba manyi we wali kyayagala oba waayina okusinziira n'okugenda ewalala mu regioni z'endala okubbayo byayagala. Eyafuna obusungu okuteeka abaana mu kkomera emyaka gino gyonna. Eyafuna obusungu otukyawa n'atuuka n'okugamba nti anti mmwe mulonda bubi. Temulonda bantu b'enjagala. Teyafuna busungu. Kunyigira wakakiiko kaalya kulonda. Lwaki wagattirako kyagulanya obululu bwe buti e Buganda okundabisa nti Abaganda bankyawa nnyo bamba tulugunyiza nnyo. Lwaki onnemazza nnyo? Lwaki buli kifo wa National Unity Platform kye yeesimbawo yawangula? Sinsi wa MP, sinsi wa kansala, sinsi wa miruka simanya kansala kugombolwa neno wa ku State Hall olukwago atalina maanyi. Naye era n'atamunyiigira. N'atakoma ku kyabu tamunyiigira nti amubonereze kuba amaanyi agalina. Agakwata ono kubanga azannyidde mu ssemateeka w'eggwanga. Naye n'amwongeza bwongeza kisanja nti weebale. Then tubuuza. Bwe tugamba nti tufugirwa bweru w'amateeka, tubeera bakyamu ki? Ng'ayina okutulangirira omuwanguzi mu mateeka. Ate ye gwagandi yalangirira mu mateeka ali mu kuloma nti naye wadde wannangirira mu mateeka naye wano wanziba naye wazza waaki? Then tuba tufugwa bantu kikaaki? Era nga kasootya nti b'ofiisa abali eyo ku ba DPC, abaamagye, abaawa bafuna promotion lwa kugatta ku ggwanga. Wabula si kutta bantu kuba kati gwe tulabye owa boonoonyi. Then nkakasa nti ranka y'omwana w'oyo obwa genero yali yakugatta ku ggwanga. Simanya Nixon agasibwe, simanya baani abo be mugenda mu wawazi kyepe. Muziba wadde lwakwongera ku ggwanga. Ng'eno gwe wawa kyepe omulangiridde nti naye wadde nkuwadde kyepe. Naye wanziba akalulu kitegeeza ali disqualified n'okutuula awo. Awo we noonya obukulembeze obw'obwenkanya kati watabaawo w'obwenkanya tewayinza kumpa bukulembeze wa bwenkanya mba nnina okukugoberawo. Then lwaki musajja mukulu oyo ye? Omulekawo omwebaza ki? Omusiima ki? Era bye nnina mu Uganda ba services providers nziremu babalirako kutandikira ku basawo n'abasomesa kubanga bye balina okusookerwako. Nziremu babalirako. Omusawo owa gavumenti ajja mbaage kweyi. Oyo ali qualified okubaaga mukyala wange amusowolemu omwana era bonna banaavaayo mu ssanya nga bakyali balamu abaaze ne gwe babaaze abaagiddwa ne gwe babaazeemu.
Bana asobola okuvanga bali safe. Kitongole kya government kichengendo okuddamu okwesigaba engineer. Aba police. Aba maje. Ba ministers. Bengendo okuddamu okwesigaba naba itide yogwe bolonze. Ngo soa nokulonda gwovuddeyo nolangira nti naye wadde gwali kutone wanzi ba kalulu e Buganda. Osiri waza fewe siri waza. Omanye nja ulibao. Waliwo mwana. Eyo. Utambale wafe kumkuzije na kulida. Mamitanga Chibirango. Chibirango yatuka leti kusomero. Nenga yeta demu. Akakola kola kamu ugula wano. Tewera bila baga manga nti muugula ugula musomesa nale makukuba. Weyamanya nti atuseleti. Yete kamu akakola kamu ugula wano. Najja. Madamu nakalaba namuge dagana liliko zigendo utule. Naseka nokuseka. Liakola faini. Nekolo wazali asili waza musome soba yali yesili waza. Naye mwamiyowe ikaguta Museveni. Bino byoyo gera. Olimu kusili waza fe oba wesili waza. Obyo gera otegera bulungi ngera naba wabuzi bakuwa budde. Kisoboka okubanga aba bakuwa budde kubanga muwaba uzibu. Tulamu ba full figure. Kisoboka okuba. Na yote gero buzitoba statement jofurumiza. Kulwe gwanga. Ne kulwe ntebe. Kubantu abalengerere wala. Kubantu abakopere wala. Mu Uganda tulina fake. Everything is fake. Gwabanga aronda bizi fake. Atugambi ya muteka mubuyinzo wa muntebe yu. Nga ino kulonde ebintu ebiri right. Ebiri legit. Atena ya ali fake. Then imburi yono gwebalonze. Ona ali fake gwalonze nti ye mutufu. Eroli gwebagami nti ye mutufu. Wana nonde lebi ntwebi tufu eno service provided. Eno stage Museveni. Ojizini deko kakati ye miyake jiwela. Jisukane makumi ata. Kwangi eno stage wajizini lako. Kuvamu wetu waze. Ozo zini lako stage yu. Leno ne wankubadde mukama yakugunnomeka kechitone ky'okuzina. Naye ne ba Belofonte simanya Belofonte bafudde tebakyali ba star. Tibino okubaako ebituuka abantu ne babimanyiza amatu oba ne babimanyiza amaaso. Dancing moves zizo abantu bazimanyiziza kati amaaso. Hivyo jano yogera, nina pichi biri, mfuno msala kwa kakade, mukazi wange tasiba mviri, mwana wangazali na marwali yoga government, that is rubbish. Hama ntubabi good demu babi tegedi. Sasa nizidu kino yomukuru mbili gumu, boya gama nina pichi simanya bi, zimulete rinkumi satu buli, wababu liru naku. Hama ntuneba kubenduru, panange. Uli omusajja kare kare yaka emyaka kakati 15 kuba chinana mukaga paka 12 mugu omusajja yakafuna pechi 2 nera bobote akasira katunuke yabera ko yalika Uganda house tuongere mu 7 yakalu nabona aba uttalize yo nango yagala kumputa zengeri yemuje waba uttaza nina pechi 2 ne bachigula mchala wange tasiba mviri ya mgomutoba gusibe mviri gosoro gono nila mweze mviri na wine nsonga lwa chito guteka muza mviri. Ente tafama tabaji webi wata. Kasite ngoye za zigula pali. Zayamba lila kumviri ya zizoga zata sala. Kakati ya zena bya abanzi bakalulu. Olaba asobola okutta omuntu naga nti abalibe batta abantu bangi. Kata zena bya kalulu. Oba yalowooza alina ogwakya asobola okuttaaza. Oba yakyalowooza waliwo akya asobola okuddiikaalira mu biboozi ebyefaananyiriza bityo. Kuba ndaba kakati ye ate yeyeewuttaaza yeyeefudde omuwuttaavu wadde ng'agezaako kuwuttaaza ffe. Ndaba yeyeefudde omuwuttaavu. Yanzi ba kalulu ate namwongera contract. Kati then tubuza walio mwebazaachi. Era then lwachi Bobi Wine na yebu agama nti baanzi bakalulu. Era yo gama nti ate ye mukyamu oyo alimbira ddala. Era no ye kalakasa nti ngenda wa
Kwelekto commission kubanja buwangu ziwangi. Eroyo mba kumunu ugula maguru. Atenga jenda gana awo inayo complain intivaa kubale katugetu nonyeyo wenka nyafenatu wabibwa. Oba gugende lao uloku wanga odizi zadira mikono jo. Gugende lao tuwete. Firifiri. Okuta abana baba ntu batadde makomera. Lwa muntu oyo. Osa abana baba ntu lwa muntu oyo. Kubanga omuntu oyo wamulondanga aina kubeera lefali ne wakati mu kubeera lefali nze webankubanga yangamba nga nti wutuleye mbwa esaino gugamba nti yakubba akalulu atenga tulaba wamuwa contract atenga tulaba bagamba nti nawo wamuma yababba akalulu boye bajjo okumulumba ku electoral commission obakwato batwala mpanga. Nakati ya mamu bachariyo. Kwe gambo luo mwami ono. Ati gogowa yongira contract. Kale kuruwa bulunjiwe gwanga. Rate tu sokani tuja ochi na HB kubanga. Ati kwe mulandiro muneno kutude gwanga. By the way. Yabie mudawo. Musima nyangi executive. Gwe muteo mkulu. Ogufuge gwanga. Simane gudirwa. Registra cha. Simane gudirira judiciary. Simane gudirira bula bula. Neda baba. Omuto omukulu mu nsi baguyita electoral commission. Kakati bweba nvundumbulira nafuna nti eggwanga eddamu. Ate nga ne mwenye yennyini ali mu kungamba. Nti. Fu. Neri amubba akalulu. Tuddeyo ku kibuuzo kiri. Neka nkireke. Kanchireke. Ekibuuzo ekyo kanchireke. Nange ndi muntu. Panna ikabaka biti kagumya mugongo.